مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amabadu ntwala omukisa guno kujjukiza nga nange sijjaamu ebbanga lyonna okwebazanga omutonzi waffe. Olwebaza nga luviira ddala ku ntobo ya mutima. Olwebaza olujjukira gy'atujje. Olwebaza olumulekera gy'atutwala. Olwebaza oluteekooya na by'atannatukolera. Gy'atujje wawanvu. Maama wo nange kyaliko ekiseera nga tebatumanyi, n'abaana baffe kyaliko ekiseera nga tetubamanyi. Hal ata ala al insani hinu min addahri lam yakun shay'an madhkura. Maama wange n'owo baafuna ombuto nga tebamanyi nti balina ggwe. Allah yali amanyi. Kyatugamba mu suratu Nahl aya 77 etuba ya 87. Allah kati wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Zali nteekateeka z'omutonzi wammwe obbassa mu mbuto z'abannyammwe n'okubajjayo, nga mu kiseera ky'okubajjayo kwe la ta'lamuna shay'a mwali temulina kye mumanyi. Waja'ala lakum sam'a, olw'okumanya kwe waji yali abatwala mu mbuto eyo gye yabateerako amatu agataakolerayo, wabula yagatuteerako mu mbuto eyo olw'okumanya wa gye galikolera. Wal abisaara, mu mbuto eyo n'atuteekako n'amaaso. Wal afida, mu mbuto eyo n'atuteeka n'ebiyunge by'omunda, mitima, nsigo, bibumba, bwongo, nga byonna mu kiseera ekyo twali tetubyetaaga, wabula olw'okumanya kwe wa gye yali atutwala yabituweera eyo. Ng'omulamu omukulu gwatwagaza la'allakum tashkurun, nga mmwe omulimu gwammwe omunene kumwebaza. Wali ofunye yakadde akeebuza nti naye ddala mubeebaza omutonzi waabwe mwendi? Wakati mu kwebanja n'okwebuuza oba mubeebaza omutonzi waabwe mwetuli, kino kikulu nnyo. Aneebaza omutonzi we mbyatandikirako kwe kwessaamu mundaawe, kwe kwessaamu mu ntegeera ye, kwe kwessaamu mu ndaba ye, enzikiriza, endaba ekakasa nti byonna bye nnina mutonzi wange, na byonna bye siina mutonzi wange. Baganda bange, tuddeyo tusiriikirire, tuwangalire mu bulamu obwebaza omutonzi waffe.
lwoli wayo obudde ku Allah byakolera wakati mu kujjukira gyakujje ogenda kusala pressure kujja kutwala buli lwolinamu obweraliikirivu ku wiiki ejja buli lwolinamu obweraliikirivu ku biseera by'abaana be bijja kabonera akalaga obunafu bwange mu kwebaza omutonzi wo abakkiriza nti byonna bye bayina mutonzi waabwe balina obukakafunga bw'aba yabikoledde bo n'abaana ajja bibakolera balina obukakafunga olw'olugendo oluwanvu gy'abajje ne gy'abatwala ka bamulekeyo amanyi muli lw'owulira ng'ensi ekutuulidde kabonera akajjayo obunafu bwo mu kwebaza omutonzi wo toyina wakuluma ku nku yange efumbekedde mu malwali wasasula mmeka gwe ze wasasula olumu ezaalema abaliyo allahumma gane ku duniya okyaliko gw'omusasuzi w'omusolo omulungi ku nsi gw'osaanidde sebo basebana tebasaanidde gw'osaanidde basebagala tebasaanidde nga gw'osaanidde Abdul Karim Sentamu tebasaanidde gwe muli olaba gw'osaanidde Allah sasire mukwano gwange aginsereko mutumba Allahu akbar walillahi alhamdu yali yingidde tannaweza nnaku bbiri baddu Allah kansinzira wano wennyini nkubikire kansinzira wano wennyini nkubikire saagala kubika mulalambika gwe nga nange bwe neebika wallahi bwe lulikeera nga lwakubiri bwe lulikeera nga lwakuna bwe lulikeera nga lwammande nga sekafalisi yafudde bwe bulikeera bwe butyo nga nze bwe bulikeera bwe butyo nga ggwe bw'olaba ensi efaanana nga Allah ayina gwajjuludde bwe lifaanana nga gw'ogenze ebiri mu maka ga nsereko mutumba olwaleero bye biribeera mu maka ga sekafalisi bye biribeera ewange era bye bize bibeera mu maka g'abakiriya maka ga basupreme mufti Sheikh Kayongo maka g'ababahiga bye byali ne maka gammwe kitammwe yafa kifaananyi kimala okusiigira embeera bwe rifaanana ng'ogenze gwe muli olaba ensi erina kyejula Sentamu Uganda erina kyejula supreme mufti buli kimu kyasigala kitambula baddu wa Allah twebaze nnyo Allah omukisa gw'obulamu gwakyatuwadde wakati mu gukozesa olukozesa oluteerekeramu oluteebalira omuntu aleke kwejjusa lunaku ng'obulamu Allah abunonye Allah bayogerako nti yaumaidhin yatadhakkaru linsaanu wa anna lahu dhikira lwe lunaku omuntu eyajjukizibwanga okulwetegekera obulamu Allah lwali bunona lwe lunaku omuntu lwagenda okwejjusa wa anna lahu dhikira nga nebyo yejjusa byonna tebiina kye bigenda kuzza yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati agenda kukuba miranga na biwobe nti dawe bwe neetikka ebyokutegekera abaana ne seetegekera gye ndaga kale singa nateekateeka nsaba lwe ekitiibwa atuokozesa akakisa k'obulamu mu mbeera ey'enjawulo tuli ba mukisa nnyo eno ye ijjumaa yaffe esookedde ddala mu mwaka ogwaffe abasiraamu nnaku z'omwezi olwali ziri musanvu mwesimbye nnyo abaasibye olw'okuna lwa jjo mwafunye akakisa akasibye olw'okuna olusookedde ddala mu mwaka ate mu abaasiba mmande era yali mmande esookedde ddala mu mwaka nsaba lwe ekitiba bye yawadde omukisa gw'ezi ennaku bbiri Allah bamazeeko omwaka gwonna nga buli ibaada agibawadde naffe abaanafu ye tusaba lwe ekitiba atw'okwerwanako Allah atw'okwerwanako ya rabbi wakati mu nnaku z'omwezi ezo ziri musanvu omwezi gwe gusookera ddala guyitibwa Muharram omwaka gwa 1444 okuva nabbiru yasenguka sallallahu alaihi wasallam okuva e makka okwolekera e madiina kalenda eyo we yatandikira kuva ku masenguka gwe okuva e makka yolekera e madiina wakayita emyaka 1444 gwe tutandise tuli mwezi gusooka funa ebyokuyiga okusookera ddala nabbi okusenguka sallallahu alaihi wasallama ave e makka gyazaalwa mu ŋŋanda ze mikwano gyakuze najo wallahi embeera yali yakazigizigi yali anoonyezebwa olunoonya olusinga ku bino ebyammwe ebya drone
Chovola ne masengu kage maka bwabali saidi eno ya diyo olwoku muno onyo kwali kujitiriddenga atetike dwako nogulabo semalabo kwanaleto mutuwegwe obana muletanga mulamu yasoka kudda saidi eno nafuna kulusosi jeye gama jeye wogoma ngabali na Abubakari kasira kalika kumuyiga mumbere tagambika ngo kumunonya kwa kumutirimbula butirimbuzi fakubine byose byakutwalira mu kadroni ne wayite emyaka mukaga no chenjagadde mu kusenguka kuno akatono ddala bwe bibe ebyo byalimbula mu bwa mubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallama gwe gwani ndoze ekyo kitumale okukakasa nti wano ku nsi teri yagenda kuwangalira mu bulamu bulungi bwerere ayogerwako eyali anoonyezebwa obukubirira ttibwe ekizibu nakyo kiveewo ye khayru khalqillah mu bitonde byonna Allah yatonda kye kitonde kisinga ebbeeyi mu ndaba yange neyoffe ng'abantu wandisubidde nti yandiwangalidde mulamu kaserengeto keereere gumiikirize ebizibu byoyitamu si gw'osoose bayita mbisinga byoyitamu ffe tukaba obuzibu bw'abaana fees tukaba ebizibu bya musajja simanyi kulwako tukaba ebizibu bya bwavu bintu kulinnya obwavu n'ebintu okulinnya n'okunoonyezebwa nabbi sallallahu alaihi wasallama kwe yalimu akaseerako okusenguka kwe ekiri yadde yadde ki so 1444 gy'emyaka egyakayitawo okuva ku masenguka gwe ennaku z'omwezi bwe ziwera 10 mu mwezi guno ogusooka ogwa Muharram olunaku olw'ekkumi tulusiiba buli mwezi ogusooka ogwa Muharram olunaku bwe luwera olw'ekkumi do tulusiiba era mu mbala ennyangu ngunduza lujja kuba lwa mmande n'ennyongera okwesiimisa bitanidde okusiba mmande n'olwokuna kati ku olwo olunaku bo bagenda kusiba olunaku lumu balufunemu ate ennaku bbiri bagenda kusiba olw'emmande lwabwe bulijjo lwe basiiba ate balusiibe nga lunaku lwa kkumi kati mu kusiba kwabwe kwa mulundi gumu bafune empeera za basasulwe empeera za nnaku bbiri olunaku olwo lwaki lusiibwa nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'atuuka e Madina mu lugendo lweri lwe nkugambye oluyiseeko emyaka era gye gambye yasanga abayudaaya nga be bali basinga okubuutikira Madina yasanga basiba olwo olunaku olw'ekkumi ababuuza abange mwava ku ki okutandika okusiba olunaku luno ne banga nti olunaku olwo ffe ng'abakkiririza mu nabbi Musa alaihi ssalaamu tulusiba kuba Musa lwe lunaku lwe yataasibwa ku kibambulira kya Falaawo bw'amala Allah okumutaasa Musa yasalawo olunaku olwalusiibenga mu layini yakwebazanga Allah kati ffe ng'abamukkiririzaamu tetusobola kusuula nkola ye kwe kusiba kwaffe kuno kwolaba jjawo ekyokuyiga ndowooza byonna bye tukola mu ddiini twanditabuddemu ekirungo ky'okwebaza Allah ekikolwa ekyo nekiroka kivaayo bulungi eswala ddala ng'erimu omulamwa gw'okwebaza omutonzi wo tesobola kufaanana zino zaffe empaayo yo nga ddala erimu ekigendererwa ky'okwebaza omutonzi wo nga webuuza nti nzaani atalina kansa atali mulwadde wa kibumba atali mulwadde wa nsigo mu butuufu bwoba waakuwaayo tosobola kuwaayo mutwalo nga bamangambyeko tulina ekifo kye tugenda okunulula kyasimanyi kya samona kati omuntu akkiriza nti yayingira e Kampala mu busapatu bwa bbulu mu kapale kampi ng'akaveera ke kaali ka guriini n'akaguriini kaali kanene nga n'akaveera kaali ka bbulaako omwali obupale bwo n'akasaati Allahu akbar ne bw'oba oli okyali mupangisa nga bo tubuwajja e Kampala wallahi bodda n'otunula mu nnyumba gy'olina omuli seeti y'entebe firiji eri mu nsonda omuli tivi bwaguuga emmeeza yandabirwamu botunulya obuliri kwosula tosobola kufunawo kakisa kakwata mu nsawo n'owaayo mitwalo ebiri kakati ku mitwalo ebiri gy'oyinza okuwaayo gye gyagula firiji ku mitwalo ebiri gy'oyinza okuwaayo gye gyagula obuliri Musa alaihi ssalaamu bw'asala waasiba olunaku olw'ekkumi mu buli mwezi ogusookera ddala mu buli mwaka nga yeebaza Allah kumutaasa mu bikolwa byonna eby'eddiini tutabulemu ekirungo ky'okwebaza Allah
bobango osaala mukusaala kwo gattamu okujjukira lajja kujje gattamu okujjukira lajja kujje gwani gwe bazaala ejindi bantu batuzaala bukomansimbi iri eri wansi notukane bukomansimbi mukatawuni noyingireyo munda embulire nova embulire nokwata kaboda kakasaavu nekakutwala emizindaalo naba Allah ajja kukunudde sirikira nange sirikirire eyeyeye waffe ekizinga buliri Allah talina be yalekayo Allahu akbar kiba kuba kyalo kyammwe ekyalo kyammwe kyebulyankuyege nga kyekitula kiraba ani anaagenda e Kampala kyonna kyandironze ggwe baba kuba baana ba mama nga be batula balaba ani asaana byoyina kati ddala bonna bandi biwadde ggwe byonna bye tukola mu ddiini tubitabulemu ekirungo ky'okwebaza omutonzi waffe gwe munda muli kikole kwebaza Allah kyobala ne nabbi sallallahu alaihi wasallama yalabwako abafamire ye ng'asadde ekira asadde ekira asadde ekiro okutuuka ebigero ku muzimba bamubuuza nti naye nga ddala Allah yakusonyiwa byonna ebyakusobako n'akusuubiza okusonyiwa byonna byolisobya ekikusaaza okutuuka n'ebigero kuzimba otumenya yababuuza nti alam akun abdan shakura temwagala mbeere muddu yebaza Allah nyamba obingatire Musa okusiba olunaku olw'ekkumi n'ono gwe bagambye kusaala ebigero ku muzimba bonna omulamwa gwali gwakubaza mutonzi waffe twettanira eddiini olwettanira lwakubaza mutonzi waffe ku nkuyanja y'abalema gwani ayina emikono ebiri nali ndabika omukono ogumu nakati nkyabalaba naye ensonyi zinkwata njagala obbabuuza siruganda bwogende emmanju wetukuza otya panzikiriza nti asobola okuyiya neyeyambula n'asobola okuyiya kale byonna n'abikola kakati mu kiseera wali nga amaliriza emikolo gi akadomola yakaleese kaako sekafalisi bwakuuza nti neetukuze ntyo mwamagezi ki funa gwogenda naye akufukirire ngaani kakwata akadomola fukumulawo simanyi nabwe nyinza mubuuza nabo bulabi n'obunira nga seruganda Allah yamanyi nga tulina ebyebbeeyi bingi bado Allah gwe tolina wakuluma na buli kiyungo kiina nsigire ekifaananyi kya muzibe aliyisima mukwano gwange ofuluma ejjuma ya leero zibirira genda ku mulimu gwo genda wookolera mu mbaawo zo fuluma wali ng'ozibiridde Allahu akbar gwe Allah n'akuwa amaaso abiri byatubuza Allah nti alam najal lahu ainain walisanan washafatain abange twebaze nnyo omutonzi waffe olwebaza olukakasa nti yatuleeta mu nsi olwebaza olukakasa nti yatulabiridde paka olwaleero olwebaza olumulekera byonna yamanyi sikufe sikubaana byonna yamanyi sala puresha yaki gw'atasobola tubuulira byewaakalya emyaka gye wakamala mu nsi osaana kweraliikirira byotonnalya twebaze nnyo omutonzi waffe Musa alayhi salam asiba olunaku olw'ekkumi ng'omulamwa gwe kwebaza mutonzi we kakati nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe bamala omubuulira ensonga ebasiibisa yabaga ti nahnu ahaku bi Musa fefefefe abasiraamu fe bawukumpi ennyo era bananyini Musa okusinga ku mmwe nanga Allah bwali bampangazza olunaku olwo ngenda dusiibanga naye mu nsi beyawukana ku yammwe era n'agamba abasiraamu nti bo basiibe ng'olw'omwenda n'olw'ekkumi oba olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'olumu ng'ensiiba eno esaana eyawukane ku yabali yadde ffe bannyini Musa ensonga yange wakati mu kusiba olunaku lw'emmande bwana balakkiriza n'atuwaayo omukisa ogwo twebanje nnyo okufuna ebyokuyiga mu bulamu bwa Musa alayhi ssalaamu obadde okimanyi nti ye nabbi Allah gwe yasinga okwogerako mu Qur'ani yadde teyamutuuma ssuula yonna obadde okimanyi nti ye nabbi eyasinga okwogera ne Allah emirundi emingi mu omu ku omu nga tewaliwo akusatwawo kati Musa alayhi ssalaamu wakati mu bingi Allah byamutunyumirizaako mwana nga bitandikira mu kuzaalwa kwe Musa azaalwa mu ggwanga lya Misiri liyite Egypti ku lukalu lwammwe lwa Afirika yadde ye teyali mufirika yali musajja mu Yudaaya
abasenguka ku mulembe gwa Nabbi Yusuf alayhi salam okuva ewaabwe Falasitini n'azaalwa nga bwe tulina abanyalwanda bazaaliddwa wano. Mwana nga Allah ayinza okkibakula n'abagiramu n'omukulembeze yalla nkolayi asalawo nga bw'aba ayagadde. Musa alayhi salam nzaalwa ya Misiri yadde eggwanga lye si mu Misiri, musajja mu Yudaaya. Kigambo kuwagala buyinza, okere wango okunenya abakyagadde ennyo, okere wango okunenya ayagadde ennyo obuyinza. Wekanga ne imamu omunde bano talumikako, naye nga imamu nga tali ku musaala. Niko kumwa nti sabu wandizeeko ebbali, waliwo omwana yalyese Qur'ani yakamaliza Saudi. La ilaha illallah, ensonga zigwera ku polisi. Ababuuza nti kino kye munsasuddemu, akazikitike nasanga bwe rumu nga twatandika ne rumu munsasuddemu. Okere wange okunenya akalubidde mu ntebe, kuba n'omwazinyi yennyini okumujja ku bwazinyi. Allahu akbar, temunjogeza. Kakati ne Musa alayhi salam azaalwa akulembera eggwanga lya Misiri, yali mukulu Falaawo. Falaawo nga Musa tannazaalwa yali afunyemu okwekengera ku ani ayinza okusonga mu ntebe ye. Kati noza bafunangamu okwekengera, mwazinyi bwabanga walanye nga yekengedde ggwe muleke, ne gundi bwabanga yekengedde gundi, namuyisa byonna byamuyisizzaamu omulekanga. Ojja kunyamba nnyo bwe naaba nze nkomye ku gundi, naaba n'okoma ku gundi. Mwami Falaawo wakati mu kunoonya ani ayinza okufunamu omutima ogusonga mu ntebe yange, ng'afeffetta kye bayita omulaguzi kafulu, amubuulire ayinza kuba ani oyo nga bamugwako ssaabalaguzi. Kakatya Musa toliire Firauna, toliire His Excellency, oli mu budde bwennyini, ayinza okirowoozaako tannazaalwa naye anaatera. Siinza kubulya kiseera naye anaatera. Mwana wange ngo His Excellency tayolekera Parliament nga tebateboli nga kiteeso nti abange amawulire agaliwo ateeberezebwa ayinza okufunamu omutima gw'obwetavu entebe eno anaatera okuzaalwa, tukoze tutya? Era nga bulijjo Firauna ye yali asingamu ababaka abangi, nga bwe soogedde ekiteeso kyayita, bonna bakanya ku kiteeso kimu, buli mwana omulenzi azaalwa tiwe. Allahu akbar, nsaba Allah ekitiibwa atuwe okufumiitiriza. Bw'oba obadde okyatenda batemu, abatemu tebannaba bantemu baaliwo. Nsigira ekifaananyi ky'omusajja ategeera obulungi, akutte omwana wa lunaku namutugga ekiso oba namugwa mbulaku. Tunulira omutima ogwo, gwe baba badde okyakabira somayi bagundi abaludde mu kkomera somayi babalanga bwemage. Bino byali ku baana bannaku nnaku, ng'era omukulu gyekengera kye kimu ng'abeekengera kye beekengera. Ne babatirimbula emyaka okutuuka eggwanga lya Misiri okuggwamu abavubuka. Allahu akbar, nga basajja bakulu saizi ya sekafaalisi be batambula mu kibuga n'ebyalo n'ebyana biwala ebitibwa obutibi, yani biwala tebikwatwako, abalenzi bali mu kabbuli. Ne baddamu ne bafuna okutya, ndowooza embeera okutuuka ku seeryo kiteeberezo bukwanga emyaka gyagenda mingi nga batirimbula buli mwana omulenzi. Kwekuba mu mutima nga eggwanga ligenda kusaanawo, gwate eggwanga lisobola litya okusigala nga likyaliwo nga terisigazza musajja yenna asobola kufunyisa mukyala lubuto? Teeka nigeddayo mu Paalamenti ne bakola ennongeesereza mu kawaali 12. Simanyi bakali 12 tobinteekako nva. Bakolamu ennongoosereza kyali kyangu naye nga kokuta kulina okusigalawo. Aga kaakati tutte mwaka tuleke omwaka. Allono wabyewuunya ate yasalawo ekisembayo. Musa alayhi salam ng'okutta okwasoose kuwedde, basse buli mwaka eggwanga liweddemu abavubuka.
mubisera bya nongosereza nge yise yetani sokola tuto mwaka tuliko mwaka Musa mwazalwa Allah wabiu Musa azalwa mwaka gwakutta nga mundabe yafe nyangu muso kuona yali aina kuzalwa mwaka gutali gwakutta Musa azalwa mwaka gwakutta mulerwa yazaza mama wa Musa mukayumba ke yabikira mukadde azadde Musa nga kibi ngolabye asindi somana na manjira unti nzadde muki zadde mulenza ato mwaka gwe nga mawulire mabi wakati munna kusaidi ya zadde na muzazi siza musuratul qasas aya musamu Allah tubatu wa auhaina ila ummi Musa an ardiihi netusoba keri mama wa Musa ntia si mawulire ganaku si kibi gwe kwato omwana muyonzi fa idha khifti alayhi bawulire okuyonsa okutidde فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ فُنِيكِ بُوكْسِ كَامْبَاوْ مُزِينْغِ بُرُونْجِ مُسَابِكَ بُرُونْجِ تَيْكَ كُمَزِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي تُتْيَابَ نُوبُ النَّبِيَ بُوْغِرَى تُتْيَابِيُ النَّبِيَ بَسَزِي وَسِبِي تَبَيْنَ بُيِّنْزَ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي تُنَّكُ وَرَكُ مَانَ جِعَلَقَى تُفْنَ مُكُتْيَا تُفْنَ مُكُتْيَا إِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ omwana ono yonna gye tunamutwala tugenda mukomezaawo waja'iluhu minal mursalin enteekateeka zetumuyinako waakuba mubaka waffe mawulire ago mama wa Musa yeekuŋŋaanya ku kuyonsa n'okuteeka omwana ku kibokisa kise ku mazzi alondeko kimu ng'omukyala okuyonsa kwagaana ninga obunkeke bwonna bwaki buyinza buyinza ebisera tebitukkiriza kumalawo kyafaayo ekyo naye mama Musa mufunze ddala yasabika Musa na Musa mu kibokisi kya mbaawo n'agamba kakuluka Musa kalika waraka muwerekereko ne bawumuze ekibokisi ku mazzi wakati munnaku maziga ng'omuzadde nga kawala katunulira mu nnyina waako kibokisi nekitwalwa amayengo Allah wabuyinza ekibox kyakuba amayengo gakuba ekibox nga gakitwala ku ruddo lwa state house nga kyarapi oyo ye Allah era ekibox kigenda okutuuka mu area kitundo wa state house nga omukulu yafulumye najatiwe kawewo kabafuweko era liba teriri busa ne bakirengera ne bayita omuvubuka leta ekibokisi bakisabukuludde nga mwana mukozi leta ekiso kyaffe ekitalo bimanyi bino baba leta ekitala ajat Allah n'agenda muwa kigambo mukwana eri omwana mu kibokisi bajati abo nga Allah yamuwa okutegeera okw'enjawulo wallahi bw'aba yakuteka akusuuza akusuuza byobadde okutte temusekera mujuma omuvubuka omu ewaffe ewaayi seyalinamu omuze gwa butambuze ngajjagwa mu ngalo z'ekiwala ekigezi ekizibu buli lwe kyamusinkana nga tekyamulekera nga yadde ebitaano enduulu ate yazikubiranga eno mubanne nti era kizibye zonna kizitutti kati ogwaseme ogwasinga okunyumira tosekera mu jjuma yagenda waakyo wakakiro sereze yayinamu nga nti ku nolwo kyanga kinziba zino tekijja zibba ng'asooka zitereka mu jjinja wabweru ng'ayingira talina yadde mudakika zaalingaana ku ssaawa yennyini yakomawo n'anona ziyataddeyo n'aziyingiza era enkeera nyuma nti ne ze nnabadde enkwese naze era kyazibbye mukafalaawo amannya ge batuyita ogamanyi naddala nga balina byebayisaawo dadi hani teekawo ne libakuyita omukulu omukwata mu kiwala tebajja tya balinawe buli muntu bamumanyi waliwo gwe bakwata mu bigere waliwo w'omutwe waliwo w'omu ngalo waliwo w'omumatu ajiganafa n'asumulukuka nga amatu kye gamukola okukakana nga nenyoko mugobya awaka maama nemuluka zijja kukutomera kumbe bamugobezza beera ye Masaka njja kujjanga mukyala Falaawo abembekereza bba wallahi okukakana nga Musa
mchana munga nti lata kutuluhu kukumari ya bigamba binga mazomu yeo yota no kumute kala katidaga dadi ono mwana tewandi muse asa ayamfana asoro tuwele wa mkasu au natakitha huu wala da sina chindio kumutu alango mwana wa fe ngabo tutaina mwana musio nana uo chimanyo falau kulia kubigambia kati wama atemba terisa sidi ya muku nzongi ya kumbasisa echitasu wechima roku kwa Allah ya sumurula Musa na sinsi mruwe miranga ejita sarako orusisi mruwe takara bere liyo non takara chakulia ya dokusitulua Allah tukati wa haramna alaihi maradhia tuafula haram bulichibai toku yonka eri Musa biwanvo budde bututwala abana bano budde tubane darusubuli rwa mukaga enakwe rubayitawo kukijegere magari bipaka kolisha tutambula mpola mpola kiriza tukomamu Musa ebyo kuiga ina bingi manyitu bono sirikirira ketuko totoleddeko sobola kujjamu ebyo kuiga ebiwera ekimu kubyo wallahi Allah bwabanga yaragidde totunuliranga gochikosa mama wa Musa baya kakisanti ya mugambi ya mutonzi we ya gamba kwa chino chetu inokole kwa kuwata mwana ba Musa kuchiboksi ele kumeru ni agyo na alo mwana ya mukumia we mama wa Musa chakusatu fengaba zade salapresha ya vana ale ya labiri ya Musa mchisena angali kumazi wali asoro kula bini ya vana we bono bijamu entegira yu feturi mkwe mwana we mwazi njia kutoba na vana vangi baino kusuma baino kusuma guwa kuma mchakumeka gwaino mwana kusini ya yakuna nyino mwana ku university oliwa P3 gwaino mwana ku university kubabi nyani anyizo kuwelera munne muntegere yaba tuzikutu motubuli ya zona jozo zijja zo muwereredde program ye bitonde byo nalla ya jina alla ya manye chiddako tewekoya nyo la karabun oyino mulezi wo olwagala lwakwagala wallahi terumukiriza kutunulira byotokoze wallahi tatusala obutasala bwe Allah taliki tatumia oksijeni taganye mitima munda kuba taganye musayi kutambula tawagamiza mmene mburago tajiganye munda yo kutambula okumkwana ogenda gujja wani okumkwana na gwatulaze tekutumala kumukiriza mu kumukwa sabyo nabitegeza bula mu waffe tekutumala kumukiriza mu kumukwa sabyo nabitegeza bana baffe munsoli mubanga kiri osigaza olyo kosulenga tewe basi nga chechi kusuza nga tewe basi baba pangisa gwania ganti zambi masoga ana wetuze netuze ba Musa bano nga tetuna bayigako bya kusiba tusoke tubako peke enzikiriza tubere bakiriza mu mutonzi wa fe abatunulidde nnyo waje tulaga nga ntegeza kabuli okusinga bino ebyokulya n'ebyokunywa ekibiri kino ekikutawanya kuba bibiri byebitusuza tutunula bibiri wallahi munna maiti negezeweze naku satu mudiru munyumba mutemba muntu nomu maiti nga ya bao maiti nga ya mucharao wallahi mchisengine neweza mwe naku nya tosula kuingira yu maiti nga ya chitao maiti nga ya mwanao kati ya bibiri nga nkomero ni yabyo kuvunda chikutawanyo kukakana nga tosade twebanje Allah byayagala olwebanja olujja mu mukwano gwa tunaze we wale nyoga taku Allah kati hizi zati zituina kutambulize mbao zo sel yirizi ne mbao bye bimu mwana ngaba tuina je twala nyina ne wonna likitebe kya kulembera basilamu bangano byogera na yate nkembe kwa yarabu nga ne bashiikh baina jibara sheikh ngokule mbere ekitebe kyejinji bakera ku machango ofisi yeyo nakumulyango wabunyo musayi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun bwagwatu sakubami kigambo sente za tulaludde omuntu akola ekitakulwa bachalwe gwatu sakubufumbo n'abana badu Allah ense koyeza bwerere katukumeo kutuba ya feyo kubili tukulage chitono tunu kuchifana nyiche dunia nga Allah baya chitu sigila tukakane okutonda Allah
yateka teka byonna ebitegeezo bulamu bwo. Yateka teka byonna ebitegeezo bulamu bwo. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin. Buli kye twatonda kyonna twakitonda tukitegekedde byonna. Tewekoya. Oli kitonde mbitonde byategekerwa n'abaana bo bitonde ebyategekerwa. Tewekoya nnyo. Barakallahu li wa lakum min al-Qur'an al-Azim. ونفعني وإياكم بآياته والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير أصلي وأسلم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين وكوي بازو متونز وفيو تواتام لدن بيقام بيافر ياكولي بلده وروي بازو رجوك رجياتو جي قواني زاني Mpale ze wayambala ngozimanyi ezavuganga gogoro nezisikaza luhuze manywe luhuze zikirensawo yebitabo byange eyo kuwendulo buwenduzi kitoba kisamune kyefunya bulungi kyonna nga mumulya mimonde gyange n'emiwogo gyange mu bitabo era wakijyanga ngo akasera ko kusoma katuse n'omala kigolola bugolo zoni nsondo ziza nga nabo ntwasomera mu bitabo bisalemu kati walefe tuvuge motoka gwe randi road isemu abantu ebyo bitegeeza ddala kwenyamira oyina esaati mmeka era wakulira mu mmeka fe saati watekanga ke saati nga bakutumye wali mu katawu genda oyita omunnyo seka ke saati Allahu akbar nga n'oluse empale yakutuka lastika n'ogisiba mu busibirwayi n'ogibinula binula obuliri obwali obuliri obwali obuliri bwange bolooza kwana jakujje dala wategeza kweteka ku pressure kujolaga wategeza kweteka ku pressure ya bana sala pressure butu baba akweba za mutonzi wa fe tujukire jatujje tumuleke jatutwara butu baba akweba za mutonzi wa fe jukira jakujje mulekere jakutwara ya manyi wallahi ya manyi mubyonna kozesa kasera kobulamu okuona omuliro kozesa kasera kobulamu kuyingira ejjana eduniye ne tutawanye tusuza tetwebase mu aya makumi ana mu etaano mu suratul kahfi Allah katuwadhribe lahum mathala wadhribe lahum mathala alhayati dunya abantu bawe ekifaananyi ekyokulabirako ky'obulamu bwabwe obwensi kama in anzalnahu minas sama bafananira ddala nga Allah bwatonyesa enkuba okuva mu ggulu fakhtalata bihi nabatul ardi enkuba eyo nejja yetabula n'ebirime ebisigiddwa mu ttaka ng'ebbanga lyemalanga ejjetonnya ebirime bimera ebbanga lyemalanga ejjetonnya ebirime bitiba fa asbaha hashima okutiba kwabyo tekubigaana kiseera kutuuka wallahi ne bifuuka ebimera ebikalu ebisusunku tadruhu riyah ebifuuyibwa ebitwalwa kibuyaga yonna gye yagadde obitwala wakana llahu ala kulli shay'in muqtadira ebbanga lyonna Allah kubuli nsonga yonna yayina obuyinza obusooka ate obusembayo aya ndikuddiramu wadhribi lahum mathala alhayati dunya abantu bawe ekyokulabirako ky'obulamu bwabwe obwensi kama in anzalnahu minas sama bafanananga Allah bwatonyesa amazzi okuva mu ggulu fakhtalata bihi nabatul ard ne gajja getabula n'ebimera ebyasigiddwa kasooli kasooli n'amera n'amera n'atiba n'aweeka nakungulwa wallahi emyezi mukaga mwako yita ku bikasoli ebyatibanga nga bisusunko kireete mu bulamu bwaffe badu allah
Allah tusigide chokulabira ko kyabana enzaalwa gye tuzaalwa yemmere ebimera gye bimeramu. Entiba gye tutiba kati abavubuka alhamdulillah bangi nnyo mutiba abamu temunnaweeka kasuuli. Mutibe. Kati lwaki mwekooya ne? Sabala tusonyiwe ya Rabbi. Kasuuli oli asigadde okungulesa yonna Allah gwakungula kooye zaaki. Kiri awo kiraba kiweese kyonna kyakala dda. Kyakala dda. Kati mwe ebikyatiba temukoowa na kisusunku. Yadde naffe era gye twolekedde. Kakati bimera binnange mu nnimiro gye tukyali tuliyo kiseera. Bimera binnange mu nnimiro gye tukyali tuliyo kiseera. Muleke kuyombera mu nnimiro ne bimera binnammwe. Gulwaki osuubira nti ekimera kirudde nnyo mu nnimiro? Kituliddeko ebijimusa byonna. Ebijimusa bwe kiri bikigasa ki? Aba kasooli ng'akaze n'asigala nga tanuuliddwa bamiwako ebijimusa bino ebimera bitone birumwa nnyo ebijimusa byaffe byonna babiridde nga kiri mu bukalu bwakyo kibigasiddwamu ki? Kyakubi gwe ebijimusa bwe babikuwa n'owagalira mu nnimiro luberera. Kyakusatu gobeda kibaire nti nnyini nnimiro alina lwasalira olusalira yasalira mu COVID yawo. La ilaha illallah natwala ebitoto tebikulukulu ebiweese bitannaweeka naleka nnimiro ng'etangaala n'owulira enduulu. Bimera binnange enduulu zaaki? Enduulu zaaki nga bw'ogenda mu mbuzi zogusalo nti eno ye ya zuhiya bwe bazuhiya nawe eryo lwazuhiya lw'oligenda nga kwolugo nnyini bimera ebigwe gwasonzeeko. Bimera binnange tewekoya na bimera binno ne bino byoweese sigwa byeweesa kati gwoli okowa ne bino byoweese ng'essaawa yonna bakungula. Programu yonna ey'ennimiro mwetulinga ebimera tugirekere nnyini nnimiro ffe tukole byeyatugamba lwe tunaatuka ku yatutegekera olunaku lwali tukungula. Sereko mutumba la yamukungudde nawe olala bazaakungula ne gwolabanga ekizibu kyo nze ndabanga bwaba kasooli mukalu bulungi saawa yonna gye yasasigaddwa kunomwa bunomi yadde ate bayinza okusooka gwe. Kakati nooza tuleke kwekoya na bimera binnaffe tufookasinga ennyo kuwa gye tulaga. Essaawa yonna mu nsi tuvaamu, essaawa yonna tuva mu nnimiro, fookasinga kuwa gy'olaga. Badu Allah wano tuliwo kaseera tuli mu nnimiro essaawa yonna okungulwa. Saagala bisusaawo kuba nawe ojja kisusa. Nsaba Allah ekitiibwa ate okufumiitiriza. Allah ate okulongoosa nga akakisaka kyaliwo. Nsaba Allah ekitiibwa ate obusiraamu obwannamaddala obuvira ddala ku ntobo y'emitima gyaffe. Allah ate obusiraamu obumulekera byonna ebitegeeza obulamu bwaffe. Allah ate obusiraamu obutuwa okwebanja byonna byayagala. Allah ate obusiraamu obutuwa okwegambako ku byonna Allah byatayagala. Nsaba Allah ate okulongoosa nga akakisaka kyaliwo. Nsaba Allah ate okulongoosa nga akakisaka kyaliwo. Nsaba Allah ate okulongoosa nga akakisaka kyaliwo. Nsaba Allah ekitiibwa atutaase okwekoya n'ebimera binnaffe naddala ebikaddiye. Nsaba Allah ekitiibwa atutaase okwekoya n'ebimera binnaffe naddala bye tuweese. Nsaba Allah ekitiibwa atutaase atuwe okuggya ebirowoozo ku bimera binnaffe. Yamanyiddirwa lwabirikungula, yamanyiddirwa alitukungula. Nsaba Allah ekitiibwa ng'abatonda ebitusobyeko amalega tusonyiwa. Nsaba Allah ekitiibwa ng'abatonda ebitusobyeko amalega tusonyiwa. Nsaba Allah ekitiibwa ng'abatonda ebitusobyeko amalega tusonyiwa. Nsaba Allah ekitiibwa atutaase embeera yonna eyinza okutulemesa byayagala. Nsaba Allah ekitiibwa atuwe embeera yonna ejja okutusobesa byonna byayagala. Tutaase Allah obwavu si bwangu ku byoyagala. Allah tutaase obwavu si bwangu ku byoyagala. Tutaase Allah obwavu si bwangu ku byoyagala. Nsaba Allah ekitiibwa otugaggawaza olugaggaza olunatwanguyiza byoyagala. Nsaba Allah otugaggawaza olugaggawaza olunatwanguyiza byoyagala. Nsaba Allah ekitiibwa otugaggawaza olugaggawaza olunatwanguyiza byoyagala. Luŋŋamya ezzadde lyaffe Allah. Luŋŋamya ezzadde lyaffe Allah. Luŋŋamya ezzadde lyaffe Allah. Luŋŋamya bakyala baffe Allah. Luŋŋamya bakyala baffe Allah. Luŋŋamya bakoddomi baffe Allah. Luŋŋamya bakoddomi baffe. Eŋŋanda zaffe Allah. Bazadde baffe Allah. Mikwano gyaffe Allah. Allah malaga tusonyiwa, malaga tuleka, malaga tuyingiza jjana Allah mbunafu bwaffe. Saba Allah osaasira abaddu bo bonna be wajjulula. Basonyiwe byonna ebyabasobako. بكبسزمون بيون نبي بارون بوسا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا الله. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نعوذ بك من شر أنفسنا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم ربنا إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا اللهم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة إن صلاتك كانت على المؤمنين.